Juliana Kanyomozi afude yo nategezanga bwata chali mulevo za kola bato nategezanga obo wasukawo bwe yasukawo oluvanyuma lw'okumubuuza ani asobola okumweyimba mu music industry ye Uganda mu nsonga za bato. Kinajjukirwa nti oluvanyuma lwa bato ya Cindy Sanyu ne Sheebah Kalungi, kumpi buli muyimbi mu Uganda yavaayo n'asonga mu munno olunwe ng'agamba nti oyo mwewulira nga neyo akasembe yo ye King Michael, ng'ono yategeezezza nti zizabafaana wonna wajjira yaali lwedde takirinaako ttabu. Juliana yabadde ne ansa nga ntono nnyo ate ng'era nnyimpi ku nsonga eza bato. Ono yategeezezza nti tali mu bintu bya music bato kubanga eyo level yagisukka dda. Oyo no ye Princess Juliana Kanyomozi ng'ayogera ku bato. Nyongera okukujjukiza nti subscribinga, likinga, sharinga, commentinga, teeka ko notification bell osobole okulabika nti ofuna okutegeezebwako buli lwe teekayo video endala. Musibe bulungi, mweraba.